Ffe tetuli, oba kino nkyogere mu Luzungu, I am not a political activist. I'm not an activist. I'm a leader, and a distinction must be drawn. Siri mu Luganda activist bamuyita batya? Adamu? Mukakalukanyi w'ebyobufuzi. Siri mukakalukanyi wa byabufuzi, ndi mukulembeze. Nuŋŋamya, nuŋŋamya abali mu gavumenti, nuŋŋamya n'abo abaagala okuyingira mu gavumenti. Njogera ekyo olw'embeera gye ndimu. Naye omusajja atudde eri mannyo gaseka, atudde awo katebe alya kasooli omwoke. Kakati nze mbeeraawo nga njanukula oyo, ate munaddala nga byayogera si bituufu. Gwe ogenda n'ekyo, omanyi omukulembeze anyigwa emirundi ebiri. Bw'okola kino, wabaayo n'akiwakanya. Bw'okola kino, wabaayo n'akiwakanya. Gw'ogenda nekyolaba nti kituufu. Ate bwe kiba nga okikoze mu buluŋŋamu, kyo kikweyimirira. Owekitiibwa omulamuzi, tusaba otuwuliriza. Olunaku lw'olwaleero twakwatibwa nga tulangibwa ebyobufuzi. Twakwatibwa wakati mu bbugumu ly'ebyobufuzi ebyali bitambula. Tusibiddwa emyaka 2 nga tubonaabona olw'ebyobufuzi ebyazanyibwa. Bwe kuba nga okuwagira Honorable Kyagulanyi musango gwa naggomola mu ggwanga, tukooyo tuzunzawo, otutwalawo, otuzza. Tusaba batusalire tukole obusibe bwe tumanyi nti twasibwa olw'okubeera nga twawagira omuntu eyesimba ku nakyemalira Museveni ne banne. Ensonga gye tulwanirira ya nkyukakyuka ya asiri akwonoona. Tukooye, tuli mu kubonaabona, tutulugunyizibwa. Twawagira nga tuvunaana ebyobufuzi, twawagira Honorable Kyagulanyi. Nsinziira ne wano nensaba ne Kabaka waffe owa Buganda aveeyo obutereevu ku nsonga zaffe. Tuli baana ba Buganda era tuli mu kulwana kulaba nga tuzza Obuganda ku ntikko. Baveeyo ku nsonga zaffe. Ffe abaana ba Buganda tuli mu kuvundira mu kkomera. Nensaba ne jjajja w'Obusiraamu, Mulangira Kasimu Nakibinge, aveeyo. Batulanga kubeera nga tuli Basiraamu. Gavumenti eno etulugunya abantu abasiraamu mu ggwanga. Kabaka wa Buganda, tusabe Katikkiro Charles Peter Mayiga, buli omu kuvaayo na buli Munnayuganda ali gyali yonna vaayo. Twatulangibwa bya butima, ebitulangibwa bya bufuzi. Twagala tuyimbulwe mu kkomera. Okubanga okuwagira Kyagulanyi musango gwa naggomola, batusibe obusibe tumanye tusibwa obusibe. Tukooye okututwalawo butuzza, tukooye. Twagala batusalire obusibe obumanyikiddwa tumanye tukola musibe. Nze bampita Saanya, nze mbalayire bujja kunzita busi, sigenda kuva kubulamu bwatuukatuuka. Batuyimbule, twagala tuyimbulwe, twagala benkanya. Museveni temulina. Mutuyimbule, mutuyimbule. Waliwo n'abalala abalowooza nti entalo zaabwe ez'ebyobufuzi ffe tugenda okuzibalwanira, so nabyogeddeko emabega. Balowooza nti Ojja bayambako tujja okuzirwana. Bayamba okulwana entalo, batufuule balinyira ku ffe, tuveeyo twogere bino. Kakati n'olwekyo waliyo n'abalala bayinza okugamba nti Katikkiro oyo tumulwanyise ng'omuntu. Katikkiro tumulwanyise ng'omuntu, tumulwanyise. Emyaka 11 anaavaawo ddi? Bannaaye, aveewo. Okubaawo kwe kubalumya omutwe. Eh, bw'oba okola ebintu ebirungi era bakyogera.